Kale muli mutya mwebale nnyo kubanga mutugoberera mbaagala nnyo gye muli muli mutya mikono gyange mbabuzizaako oli otya omukyala Nantongo Nantongo okulamusiza nnyo buli awulidde akundabire abagambye emagambye akutumidde era akwagala nnyo Nantongo how are you doing Nantongo Damali kakati biva yetubeera naye nga bulijjo eky'omukimanyi olugendo tandikira ku mwana omuwala Pia Pounds ono alabika mbikita intachalimu ya dukamu pressure ya masukako. Pia pao ndiyo no yejusa ila alumwa olomu kwa nungu arwe manekenzo kumbu au. Pia pao ndiyo avudeyo na nyonyure songa zinu. Na gama ndi pressure ya mwiti idako nga abantu wangu agaza kenzo public yon nage gama ndi munage kenzo akuenda ko uenda ku kenzo mwagala kusuzare mu ufumbo. Pia pao ndiyo gama ya garanga nyo bela mu big talent wabula ola pressure kuitito obunji ya ino kuchita asokavyo mchibina chino adebali wacho agendeze kuno kendeze nkolagana ye ne Edrisa Msuza asokula bakanti atasa obufumbo wa Rema ne Kenzo obwali buli mkuminzani ole bigambo ebyali bitiridde mu buli nsonda pia bonza agamane alumwa omutima gumuluma olwensonga obufumbo byali alubirira bubirewo tebusobodde ku survivinga tebusimatuse bukubiddwa paka olebuvuddewo aga kimuluma nnyo kimulumira ddala kubanga kati abange yafiirwa byombi yafiirwa music career ye ng'alowooza kaabivudde mu bulamu bwa Kenzo agenda iyo obulamu obubwe obufumbo bwa Kenzo ne Rema bunaasigalawo ne bubeerawo naye ate yasalawo n'asakambinga future ye n'ata obulamu bwe bwa music najja mu bulamu obw'obulala asobola okubanga aholdinga ekintu kya Kenzo kisigalewo nga kigenda maaso naye ate ekisinga omuluma nti wadde yabivaamu bagenza okumaliza ngate obulamu bukoze ki bugudde obwa Kenzo ne Rema. This is very sad towards her agamba nti kimuluma aga Katonda mubi singa Katonda waakiri yamuwa omukisa obulamu n'obufumbo nebisigalawo kubanga yeewaayo nga yine yesaddaaka olw'ebigambo ebinyi Samuel abire omuwala ono y'omu ono Pia Pounds Jasmine babadde nnyo mu target z'abantu ku bufumbo wa Rema ne Kenzo nga bagamba mbu bayinamu omukono munene nnyo mu kukyankanyama n'ababiri wadde nga bagezaako nnyo okweprovinga nga bo Pia Pounds ono avuddeyo neyewozaako neyekola zi disclaimer okulaga nti ayina mukono saako ne Jasmine yafuna zitu nga tumufuna zonna nga tukakasanga bw'atabadde na kintu kyonna kyekuusa kukusanyawo maka ga Kenzo na Rema bagutyo bwe guli. So kale nze Waswa Emmanuel tusinzira Kampala Uganda okubanga tubaweereza mwebale kubeerayo.